Abajulizi 10 olunaku olwaleero balabiseeko mu maaso g'ababaka batula Kacooka Kozase kano ke kalondola ensimbi obuwumbi omukaaga ez'akazibwako erya handshake. Akakiiko kano kakolera omuwandiisi wa Bukedde Abdul nga katandise n'akunya omuwandiisi wa kabinenti era nga yakulira minisitule y'abakozi John Mitala ngono bambuuza wange ensonga y'okugaba omusimbi guno yakubaganizibwa ku birowoozo mu kabinenti. Wabula bw'abuuziddwa ebyava mu lukiiko mu bakubaganiza ebirowoozo kiyite minutes n'ategeeza nti teziriiyo. Mitala agambye nti okusinziira ku ssemateeka mu kawaayiro 98 Pulezidenti akkirizibwa okuwa omuntu yenna ssente oba ekintu singa kiba kisaanidde. No, this is the President who represents all of us. Therefore, and the Chief Executive. Was this soliciting from an individual or from government? Exercise the fountain of honor. Kyokka Katuntu abudde Mitala nti akawaayiro kano bakataputa bubi. Katuntu ajjukizza Mitala nti byabadde ayogera biyinza okuleeta okubuusabuusa emitima gy'abantu oluvannyuma lw'okuba nti tewali bwino yenna alaga byannyonnyodde. Mu ngeri emu Katuntu yennyamidde okuba nti omuntu nga Mitala omuwandiisi wa kabinenti tavuddeemu ekyo kye badde bamusuubiramu era bwe batyo ne bamulagira yeddireyo. You've spent almost close to an hour because you are the custodian of cabinet records and they are not there. So I don't think you have been as useful as we thought. But the decision is yours. If I have been very useless, that is your decision. Wano batandise okunya abakungu okuva mu minisitule y'ebyamateeka mu ofiisi ya Abaawereza wa gavumenti nga batanze na kaminsona Elizabeth Nakungu ngono yafuna ensimbi obukadde 2 kyokka bwe yaggyibwako omusolo n'asigala 128. Which took over 3 years. I had to put extra effort and time working beyond the official working hours and over weekends. N'abazze bonna olwaleero akakiiko kazudde nti balina mulimu gwonna gwe bakola ogwawukana n'egyo egya bulijjo gye basasuza. Ababaka era beewuunyizza nti n'abafumba caayi n'okuweereza emmere mu ofiisi ya Abaawereza wa gavumenti mu biseera omusango gw'amafuta we gwabeerawo baafuna obukadde 35 buli omu. Bano kwaliko Juliet Nambwayo Nakibirango Sylvia ne Veronica Namuwenge ngo naye yateekateeka ekyemisana n'afuna obukadde 35. I was assisting in typing correspondences, organizing documents, delivering documents to various institutions. I received 35 million, that is after tax, and I wouldn't be offended if I didn't get it. Preparing tea. Yes. Photocopying. But of course, I would photocopy huge documents. These books were built huge. I got 35 million. 35 million? Yes. And for this case, may I thank God I got the money. The meetings used to take the whole day. I could supervise whenever they bring lunch to make sure I supervise the whatever. You supervise what? Lunch. Showing them where to put the whatever, the dishes. Where to put the plate? Yes. Okay. And also to introduce for them, this is so and so, make sure you serve them very well. Yes. I got 35 millions. Abaala abafuna ku musimbi guno ye Mary Nankabirwa ngono yakolanga gwa kutereeza biwandiiko nga yaweebwa obukadde 29. My role as the secretariat was to get all the documents together, then transmit them to the external legal counsel for perusal. Ensonga endala ekyatabudde ababaka bano ye y'okuba nga waliwo bapuliida abaapangisibwa gavumenti ne basaasaanyizaako obukadde 10 obwa $, kyokka ate nga akakiiko kano okusinziira ku byekakafunawo biraga nti buli kimu ekyali mu musango guno kyakolewa abakozi ba gavumenti ya kuno nga abajulizi bwe bazze nga bategeeza. Kyokka omubaka omukyala ow'eggomba Robina Lwakojo ate yeewuunyisizza ababaka banne bano bw'agambye nti yasomanga amabaluwa mu musango gwa kampuni ya Heritage e Bungereza era nga yakola n'ayisa mu ssaawa yali nga ateekeddwa kukoleramu ngo naye yaweebwa obukadde 72. In terms of participation, I participated in one hearing. The first hearing. The first hearing in London? Yes. Rachel Nakasi ne Obedi Lutale bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.